Hello, musibye mutya bakyala bannange abandaba, musibye mutya abaami abaliyo bannange, kansuubire nti obulamu butambula bulungi. Kakati olwaleero abakyala nzize n'omulamwa. Mulamwa ki? Mulamwa gwa kubeera nga mweza bujja abakyala, nebeera nga mwefaako mikwano gyange, nebeera nga abaami mubalabikira bulungi. Naawe kennyini tokoma kulabikira mwami wo bulungi, naawe kennyini weweetunulako bw'oti, naawe oba olaba nti bannange yes, nze ndiwo. Kakati mukwano, bubanga oli eyo ng'oli mpya ng'olaba ka video kano, I beg you to subscribe to my YouTube channel mukwano. I'm subscribing and follow me on my Facebook page, Maya Official. Ekirala bambi, musubscribing mukwano, musubscribing. Mbegayiridde Kasuma yeka yagenda okubeera ng'akutuusaako ebintu bino. Wawulira akalaboozi kange kano in any other channel mukwano, ngamba. Kubanga abafere bangi ate beegomba kyenkola kuba bakimanyi nti nze nzeka, nze nkitegeera. So wabeerawo ng'olina gw'owulidde ng'aposti nze ekintu nga kyange, ngambaako, nzibiraako, beera ngamba. Yeah, let's get into today's video. Mbabuuliremu, mbayitiremu ku biki abakyala bye mulina okubeera nga mukola n'obeera nga ever you're looking young. Abakyala, number one point yange sooka, kintu kye mulina okubeera nga mukola ng'abakyala. Omukyala katugeze oba nga wazaalako mukwano, bubeera nga wazaalako olubuto luno, nsaba obeere ng'olusala. Banaye mwemanyize kintu ky'okubeera nga working out. Omwami wabeera nga yakukwana oyina owato nga wakavinga bulungi, ate bwona amala okuzaala n'owesuulirayo gwa naggamba n'ogamba namumaze olredi namuzaalidde omwana atagenda kuba ayagala ki, atagenda kuba akwana biki. Mukwano yakukwana oyina kawato, making assure nti okamaintaininga, tokavaako. Bw'omala okuzaala olubuto lusibe, toluleka kubeera nga luyiikayiika nga lulagaya. Beera ng'omukuba nga bw'akutunulako bw'ati agana akakyala ako, okitegeera mukwano? Akubeere ng'akwagala nga buli lw'akutunulako olina ekimukuba, olina ekimusikiriza okubeera ng'akomawo gy'ali, nga ne mwagenda n'ayenda agenda kumaliza akoze ekingazze bubwo. Okitegeera mukwano gwange? So negambeere nga mwefaako mikwano. Bw'obeera ng'omaze okuzaala olubuto lusibe, mwemanyize okubeera nga mugendako mu gyimu. Bw'ogendako mu gyimu omubiri n'ogusala, n'obeera nga olwedde olabika nga bwe wali before. Kale oyinza obutalabikira ddala nga bwe wali, naye at least n'ogezaako okumaintaininga luuku eyo. Okitegeera mukwano? Numanya nti omwami wo buli lw'akutunulako waliwo ekimukuba, waliwo ekimuattractinga. Kasita ojjawo spark eyo, ogenda mtu makunda. So making assure nti waba yakulaba oli muddugavu, ng'olikuwa kakala kange nga bw'ondaba mukwano, saagala ate weeyeruse. Maintaining akalayo, obeere ng'omulabikira bulungi, nga naye gw'akutunulako ye bw'agenda mu mikwano gye ng'ali naawe abagamba kakyala kange mukalaye nga bwe nakakwanda bwe kali. Okitegeera nga oluusi bo baabaabe bayinza nba beyeerusayeerusa, naye gwe mumaintaining omutindo. Okitegeera mukwano? Ya olina okubeera nga naye bwe watunula mu ndabirwamu olabika bulungi. Nekyogenda mu gyimu, kale oyinza okuba nga tulina ssente zigenda mu gyimu, naye ewaako osobola okukola bu homeworkout nabubalagakoko. And I'm going to be doing some homework out videos. Ngenda kubeera nga nzikola kuba mbadde mu mbuzanyo how I maintain my body. So ngenda kubeera nga mbasuulirayo ku video obwo bw'okubeera nga omukyala okola bw'oti n'obeera ng'omubiri okola ki ng'ogumaintaininga. Ngenda kubeera nga mbasuulirako ku bu video obwo once in a while, olabe engeri gy'oyinza okubeera ng'okola ki ng'omaintainingamu omubiri, n'obeera nga togejja nnyo, tolabika nnyo bubi. Okitegeera mukwano? Ekirala, beera nga dayateyo, tomala galya alya buli kimu bw'oba nga oli mukyala. Tomala galya everything, londamu, waliyo emmere nga zigeza olubuto ng'omuceere. Fe abali ku kyeyo yes, tuba tuyinza obutagwewala, naye ffe ekifo ekituyambako
ti at least some of us we take time networking out to not and not singing to get every chair. Omuchere gogeza nyo yes mungu agane te gogeza nyo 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 olubuto. So when I watch my interior, nyo mchere, at least making a sure and to nyo ku warm water, making a sure nyo ku warm water ngali mwen nimu, making a sure and to nyo ku mazi ngali mu vinegar, nyo ku mazi ngali mu soda bicarbonate, oshitegela, chulu ngatona wako ebaka, before you sleep take a glass, ngelimu kwe vye mkugambi, in that olubuto olwoza. Omuka nebo kubo omuka, ngolita gena kuhuli la kasu, oshitegela mkua ne treat appetite. Nga nebo kubo omuka, gugenda ku, oita gena na chino tisinga, nga jachulia na yale mena chino kulachi, na chino tisinga mkua, oshitegela, wapenenga wefa kwa mchala. Chete wali chimalamu wa sajja mani, Omanyomu sajja, na kusango wa mkubo, no mukuba bulungi nga ka west keko ngo yambadde bulungi oluso otaddemu west trainer bulungi nakwana no mukuba nakugamba jo mukyalireko ne mutuka nga mwe sanze kugenda kola kabozi no we yambo oluto ne luyika ha bana ebabikowa obo mulabikira bubi like kyalaba luli omwana kwa yasanga mkubu, bwana mwe ya mbulida teno ufuka chidala. It doesn't make sense. Wachita gira mkwano, chikena mwema la mwa amani, chikena mwema isabubi. Agambe hii. Atengo yuso inza na kwa ya mtu walida time na kwa nye miezi nga mkaka. Na kutuka kuna kwa mka mna duka uwai. Luli ya labo mwala inaka west. Kata kutuse kala betibuto chai ikabu yiso wa dosi wa west trainer. Mka. Vamu jokes wa west trainer yoka, jisiwe na yu working out. Opto venenga lugenda, angalwe sala. Mshitege na mkwano. Mwanchi litulawendo wako asigala kwa justi mgaba. Mshitege ya cause, whenever you lose weight, stretch marks are zidja kuja. And taking them off the skin, it's something that is not very easy. But chiba reasonable, boka stalu venenga luli farm. Ngatelu yika yika. Nchua kola research, kungeli yoko venenga tujia u mgaba uyo. Kwa waliwe mtu vye mani ya vati bade batele okungamba na ye tevi kole lao viteki ngata imba ndega lao gama nchino chikola nga chikole lao saka ya kumalaga kuwachi ntunga sicheka kasa mbele nga mwefako mikwano ensusu muzifeko bubango ine mbalave nge mbalave za kuinda nga nyingi kola bu home remedies obuyinzo kubera nga bukuyamba okujjaka embala the skin ebelenge ifam nga edabika bulungi nga it is nice oshitegeera bubumanyi nti skin ye ino obuzibu tomalaga kozesa bizigo byetoika kasa oshitegeera mukozese olive oil oyo mulaba mulungi nyo ku lususu mulungi ku lususu taba na buzibu. Oshitegeera mukwano wesigo ebiralo bifeeko mufune shea butter. Bana shea butter mulungi. Shea butter mulungi. Mukose shea butter. Muve ku bizigo bismaya ama lususu smart ata lususu kojja lususu. Buli omu yefu denti yatunda ebizigo. Abamu no tebabisoma na kubisoma. Naye gwe kasitola kye bisanga otwala ng'oteeka ku skin yo. Mubuuza nkozesa ki ku skin yange. Me I rarely use bizigo. No. I use shea butter on my skin and that's it. Oshitegeera mkwano, gwenesiga and I rarely use makeup. Cause nze mundeba face yange eve babweti. Nibwe mbera ngenda shooting a video na gamba banaye kati, okay today I'm going to shoot. Let's say ngenda shooting a video nga 10 bwo muntu, samwe makeup bwe nkola kano. Like I have to shoot videos like every day. If I put makeup on my skin like every day, skin yanga genda kufa. Shitegera. So nasala wanze tanga keeping it natural because makeup is something that I hate. It's something that I hate. Really. Sichagala. Olususu lufeko lubenenga lulabika bulungi. Nganaye bwetunula ko gabanange. Yes. Sinza mulungi asinga na yati list nebala mubachi. Mubalungi. Mwenenga wefako, embedi zino mba mwazi sibye bachala banange. Bananga atilisi mwezi gumwe vile zijie yo. Ateto siwa sila mbili zo sanze. Kastola ange mbito gena sora kwela nge uzina abamu. Zene nye, zene mba sora na ugombe fomungi bachala banange. Mwoso vula, sale mbili.
Okimanyi buli wasala embiro osala emyakoloza nina emeka? Siri muto nnyo nange, ndi muntu mukulu. Naye ndabika bwenti nga bwondaano neegomba kubanga obubiri nabusala. Nze mangenda na kigenda maaso, mukwano sagala kudda mabega. Njagala musajja wantunulako ng'agamba ke kukamaama, ka baby, baby girl for life. Ekitegeera mukwano, sumere nga mwefaako. Gulayo wigi, andi ne wigi wobanga oziguze. Temwerabira kuzoza kuba zituyana. Ekitegeera ndi omutwe gubanga ogubadde gwambadde wigi nnyo for some time, beera ng'obunaaba ne bwoba olina buno bwe butye, tozibya lunaku nga tobunaabye. Nabwo buyinza okutuyana mba lutambuddeko samuya, buyinza okutuyana ne buwunya. Olaba ffe abalina buno buyinza okubuulira nga bulinamu akasoola abazisiba. Ekirala ka nkubuuza obanga oli mukyala musiraamu mukwano, nsonyiwa okuyingirira but I'll talk about it. Onaaba otya janabba bwobanga oli mufumbo, ne oba toli mufumbo? Onaaba otya janabba nga bamaze okuzina n'osaala? Oba jasi ebyokusaala mwabivaako mwesuubire gwanagamba mukwano? Obuviiri buno obw'obusala obaaki busale obeere na buno bwovuba mukikola ogendagenda nabe janabba yogenda osaale? Okitegeera? Wova mukiba ogenda kunaaba gusula bulungi nnyo nga omutwe gubeera eva. Like I'm just saying abakyala mbeere nga mwefaako mukwano, olubuto olusibe mumaze okuzaala, mweyotezeeko obeerenga tovaayo kasukabi, tovaayo mazimabi. Okitegeera mukwano? Buli bwe weeyoteza nakugamba kikuza bujja munda eyo n'obeera ng'olinayo supu. Munywe amazzi buli lwoganywa, siteyagala omunywa mazzi ganyogoga, tegalina nnyo mulamwa. Nywa amazzi nga gali just, naye ogaba nga togafumbye nga te, like nga tegayokya, naye gaba nga tisigookya, wabula nywa amazzi nga tegava mu fridge, gakola olususu. Ekintu ekinyambyeko okukipinga kasikini kanga bw'okalala mukwano, kubeera nga nywa amazzi. Buli lw'onywa amazzi kikuyambako n'okubeera ng'okola ki? Nga sikini etereera. N'ekirala mufumbe nga nnyo ku beetroot oyo mumunywe, obeere n'omusaayi ogukumala. Buli lw'obeera nga tolina musaayi ogukumala ojja getting dehydrated, ojja kubeera nga tolabika bulungi, ojja feelinga nga kamunguluze buli kadde. Okitegeera? Beera nga bwefaako ng'omukyala wazze bujja. Amannyo gano mugasenye, mubeere nga musenya olulimi ng'omunno waba wakunywegera, tovaamu kasu. Okitegeera? Amatu tugeerabira, amatu beera ng'ogayonja ogayisemu earpads gabeere nga galabika bulungi, nga munno waba wakukola mukwano n'ayisa olulimi eno n'eno n'eri n'eri n'eri, tagenda kufiiringayo buntu obw'obukaawa. Mubeere nga mushevinga, bwemba mushevinga mukozese wax. Kampozi ng'enkulage wax yali wagumu. Kakati mukwano, wax yono kamujemu bwange bugenda buwedde, mba n'ensigazaamu bubiri bwokka. Wax yono bwati aba bwati. So wax yono mukwano, yono bwe wakumukozesa alina okubeera ng'ali soft moko, n'omukusika ng'olaba nga bw'onaaba ne chewingum n'omusika bw'otu, kati olaba nga hadeninze, then ng'oteeka ku lususu ng'opulinga off. Obwoya bugenda vayo from the root. Buli lw'okozesa wax ono kigenda kukuyambako okubeera ng'omubiri gwo tegubeera bweera na lwoya. Ddala lw'omukozesa wano wansi osobola okuteekinga like 3 weeks nga tebunabakudda. Okitegeera? Bw'obeera ng'okozesa wax kiteekinga time ng'obwoya obwo tebunaakola ki, ne tebunaakubeera nga bukomawo. Bw'okozesa mukwawa, it's going to take time ng'obwoya tebukola ki, nga tebudda, ng'obeera fresh. Okitegeera mukwano? Bambi mwene nga mwefaako, temumala gatuula buli wamu. Nabagamba mukozese obubaketi, obeera nga toyi gye mulina, washroom gy'okozesa, ng'okimanyi mulimu abantu bangi, mugikozesa bangi, ne mubeera mu bed space, ne mubeera nga muzikozesa abantu ng'ataano. Bambi hani, beera ne kabaketi akako, weewale bi UTI ebyo. Omusajja buli kadde wonamugamba kati mpulire ne wanuma, mpulire kinsiiwa, amazzi gavaayo mabi, kino kiri buli kadde nga mbeera mweyo lusaga.
ekimumala mu appetite belanga weza bujja kulikadde wefeeko ng'omukyala okitegeera ate abakyala kambavujira obeera ng'olinayo ka IUD kwebayita akaweta ekintu ky'ogenda okubeera ng'ofuna baziyita infections bw'obeera nga tewefuddeeko bulungi so obanga tewefaako ng'omukyala oba ojja kubeera ng'ofuna ebizibuzibu ebyo so tebiba birungi tebibeera birungi mulina okubeera nga mwefaako okitegeera mukwano nobeera ng'olabika bulungi ng'olabika bulungi olw'omukazi ng'omwami wo akutunulako bw'oti omukuba ng'amannyo osimayiringa newagaba nga tegali gali ameeru agatukula ennyo wabula nga galabika bulungi enjala zino mubeere nga muzisala okitegeera mukwano tobeera na byala bingi binene bisongovu olaba ne baserebu kati batandise omuze nti ajja kukola endala nga mpanvu alekewo olumu olunaalongoosa nnabunya okitegeera mukwano kyekiraga enjawulo nti ono yeefaako nti yeefaako mbeere nga mwefaako mukwano andi bw'oba onaagula olugoye olw'okwambala gula olugoye manya ekika ky'engoye bbawo z'ayagala okitegeera bw'oba ng'onaagula olugoye togula olugoye mwami olwo ataagala wabanga ayagala oyambale casually gula engoye ziri casual tayagala okitegeera tomala gagula anything nti gw'okyagala kozibwa onookyambala tekigenda mulabikira bulungi yambala ekintu kyayagala ng'ajja kutunulako agambe yesu oyo omukyala wange aggumidde buli kadde mulabikire bulungi bwe guba omulamwa bw'onaabeera nga byoyambala tabyagala ajja kunoonya abambala byayagala okitegeera ekyonsuubira si kye twagala okitegeera mukwano so aba swit ebyaleero byebyonsuubiremu ina kye mweze mbambe mukwano mubeere bulungi nja kubalaba mu vidiyo yange n'abeddako bambeere nga mwefaako kugambye oba omaze okuzaala ne bwoba nga tonnaba kuzaala kozi wali abakyala nga tazaalanko naye ng'olutto lunene nnyo banaye mwefeeko mubeere nga bweyambala akagoye naye weetunira n'ogamba yes ndabika bulungi okitegeera empale ezo nabagamba muzikyuse mwezi gumu ebiri kyuse empale obeere nga tofuna infections tofuna buzibu towunya wansi okitegeera mu by'okwefaako kiriko n'okubeera ng'ofa ku mwami wo naye mubeera ng'omufaako tewefaako wekka n'omwami mufeeko mubulire omwami mufeeko muweeko nja kubalaba mu vidiyo yange n'abeddako mikwano mbeere bulungi mweraba njakomawo ne part 2 mugirinde mbeere bulungi mweraba